Let's try again. Here. Chili. Yes, let's try again. There be 3. Timukyala mugerwa lwensoko kumulaba mundongo. Timukyala mugerwa lwensoko kumulaba mundongo. Itwali Masaka mwambi yasi kusande beche. Timukyala mugerwa lwensoko kumulaba mundongo. Iculi alone. I swear ntuse I can tell nti tuli ready. Sife tubayita betekewo. Fede tukuyita gwokera n'okola statement zo. Womalo zikola nga Iculi asoba mpola nga kannawolovu. Gweyogera byoyagala just not Iculi midea always. Ate abawagizi nina naye njagalo yisaawo obubaka obusookera ddala. Wenna ng'oli eyo ng'onjejjemberako amasimanyi ndifaaniwo naye lekera okola ki lekera okwogera ku gundi mukwano genda ku peegi ya nnyoka eno giveeko. Am I loud and clear? Wobeera ng'oli eyo n'ojja ng'osinika erinnya simanyi amuye wa faani naye otove ku gundi mukwano. Inze Iculi sinze muntu akeera okuyita bafaani. Nze siri bano ba celebrity simanyi kwata bulungi bafaani sikuyitangako kweno page giveeko subscribing ku page ya nnyoko akuzaala eya Iculi gyesonyiwe. That's it. Inze siri mu bantu abo bagenda simanyi amiyewa big fan. Vaako. As one is gone, another one is born. Iculi nation not take intimidation at all. Tetutwalanga ko intimidation. Toyinza kuddayo olowooza nti ka following ko kompa kojja n'ondaba gwe mukwano. Page nyingi genda ku Yaliyo Life. Genda ku ya Penge. Governor S. Bukenya Media. Nasifu TV. Sikerangako ne gamba jongo bereri. Choba sikugamba ambu share my video. Simanyi send me emoji. Simanyi taga gundi. Sibikugambe ebyo byonna. Ebyo byabajjeka gye bali. Simanyi taga mui. Simanyi taga gundi. Simanyi taginga. Simanyi send me emoji. Simanyi please like as you. Sibigambe ebyo byonna. Iculi nation we are large. Mwasuze mutya. Ayi Mukama Katonda na nnyini buyinzo webbeeyi. Webale tukuuma nga tuli balamu. Oli wanjawulo. King of kings, the almighty, the greatest, all kind of names brought down to you every day. Okugamba nti ate gwasinga mu nsi yonna. As long as tuli balamu ne tuzuukuka ne tugenda ne tukolera ebyetaagisa ekisigadde kiva kya kutendereza. Oba otuyisizza mbingi abatambulira ku nnyonyi nezituuka bulungi nga tezigudde. Anti omuntu owaalinnye ennyonyi omutima gukwewanika paka wana gamba nti atuuse. Amiina ya Rabbul Aalamiina. Essaala ewedde. Naye nga muli bulungi mu Pennsylvania, Pittsburgh, Philadelphia, Capitol Hill to New York City, downtown Ohio, South Carolina, Nevada, yakwogera mungo Obama, South Carolina, Nevada, Seattle, and Vegas. Abantu abali e London, King Charles, muli mutya akadde kali katya. Getting with well. Abantu abagenda mu London Fest, King Sam mulabire ddala. Mugenda kugwako ennaku. Amatuga wawulwe kuba omuyimbi ali awo e London. King Sam. Bad girl Winnie Nwaja already there. Yes, ate Winnie Nwaja omwaka guno yakuba baleme ngato bashiba bonna. Abantu bagala juice. Fe mu Africa tuli ku thick girls rock. Olaba chiwini nga chiyimba no natika container sente twala
Ladies and gentlemen, love stroke in London. Nayenga temwerabira nti ku Purple Party, ku poster, chapa buli ku continent. Bondabe Dubai ku Purple Party size kuyimba. Anzize buuza ku bantu. Bantu kumbuuzaako. It's always nice to meet me. Chechindete Dubai. It is nice to meet me. Echirala sagala bera biza bannaye bandipotinga mu Sweden. Bandipotinga ze sina butuze bwa Sweden. Yes. Iyo message ina abantu bangi nnyo bekakanya omutima. I was deported. Bulaya yanema. Sajja na abapula sina abapula za Sweden. Netwanzikiza kuyingira Sweden temunda. Nerimbira wano Uganda. Ndowooza wa mukakanya abali mu camp. Simanyi noonya mpapula. I've just joined the abroad. Oka mukakanyi sirina mpapula. Era mnalimba. Nze ne Bulaya byannema. Era ndi wano kati still tekikyusaamu oba onoofuna empapula mu camp oba toofune. In Bulaya you have to take all steps. Gwe ne woonyiigira abayina empapula ne woonyiiga zo zijja we zijjidde. So ndowooza eyo message esobola obbakkakkanya omutima. I was deported. Sibakakona butuuze bwa Sweden bwannema nadda na 5 nakakozesaako 15 nasigazawo 3 aga nagabiddeko Sandra Liyani kati ninawo kimeka 2. Yeah. Message eyo mugitwale bulungi. Straight. Tutandise wuliriza nnyo. Leero tulina topic nfunda 2 zokka. Ani yani okusookera ddala kanneebaze Mukama Katonda w'amaanyi okutukomezaawo omuyimbi omunene mu ggwanga, biggest of his generation, doing wonders abroad and beyond. As a country, Ugandans, we are very proud. All artists should emulate such young artists by a discipline, batambula bulungi, trending all over the country, world, YouTube, and all cyberspace. Kulikayo, Eddy Kenzo, welcome back from abroad. Webale tu representing wanyambalira bulungi nnyo. Eoleyo designer ya kwambaza bambi yatukolera bulungi afuka kanzu kali kakabi akakoti akali kechikoyi akakofira. You looked elegant. Yes. Welcome back. Kulikayo bannange kulikirayo ddala Dennis wa Kenzo Abudo Mudiribada Fake Love. Mwebala omulimu gwe mwakoze ogw'okukima omusajja Keizi mwakoze bulungi n'atuwayo ku ka interview. But byonna byagenze bulungi byonna. Naye ekintu eki became a sour taste in our mouth. Kenzo inoteeka mu dekoramu ng'oyogera ku mannya agamu. Yes, watuuka, but we can relate. Fire bongole lutaaya gw'ogamba nti talina luyimba lunene lwenkana lulwo. Kituufu, oluyimba olubadde lutrendinga before City Alos. Kiyimba kya kisiru kya Didi yakikola. Producer Didi. Kirimu akakazi akachina, kirimu ne gaya amenyeka amagulu wati amagumba. Kiyimba kiriyo tekiyina. Naye to capture digital numbers kyangu nnyo. Okugeza senga okola video ng'oli muwala nga video zoyina okkola oyina kwegaala ng'ebifaananyi bye mulaba nga banaata ennyimba. Tasobola kuta nnyimba n'ata lyrics. Wabula waba ate oluyimba tie ate kifaananyi ate kyakwegaala. Kati ne weebuuza lyrics z'ennyimba ze tulina okuyiga oluyimba nga tebannaluta nga we zikolebwa mu modern world. Bano ate bo akulagamu kabina na luwuzi lwa mpale. Kati ate abo bafaani bo ne bagaa tuluyinze luno lugenda kuba lwa kabi. Different dimensions, different ways to become or to sell your things. That's no problem. Now, toyinza gamba titeri luyimba lwaffire lubongole lutaaya lwenkana lwange bunene. Kituufu oba tomukoledde justice kubanga munnange yafadda nga internet teriiwo. Senga ffire lutaaya internet yamusangawo n'ayimba luno oluyimba naawe n'oyimba bolingo
wanditegedde ffe retire because even now dead after 30 years tuchakkiriza nti oyo ye anthem ya buli Christmas tulekawo ennyimba nyingi sikot stand it's an option you dance simanyi bolingo mata bolingo mata kati ezo zonna tetusobola zikozesa when they are serious functions netwetaaga ennyimba nga born in Africa bafire retire despite being dead. Kakati oli wakabi mu bulamu nete tumanyi oba onooba wakabi ne mu ttaka kati bafire retire bakabi ne mu ttaka basudde kafeero fire bongole retire radio era bw'oyogera bw'otyo n'otera okugamba nti ne radio talina luyimba lwenkana lulwo kituufu naye gw'olowooza lwaki wadde ng'ennyimba zo za views nnyingi abantu basigala fire retire bamuteeka wano nga bakutadde wano olowooza lwaki? Bobi Wine lumu yatugamba ng'abantu bamugamba mbu local artist n'agamba nze siina kimpaaza abantu beeweeru kukunjagala nnyo ng'abaawalo tebandiiko tukubuuza ku by'oluyimba mbu naluyimba Petriko oluyimba Petriko kala kati oluyimba Petriko and so what mti nalwongerayo n'abatalumanyi ne balumanya kyolowooza we waluyimba Petriko abazungu baludownloadinga ekyo kye bayita oyimba oluyimba tintino ndwongeddeyo nyamba legacy legacy ya tipu swizi waki gyoyamba omusajja yakuzinirako n'okola akayimba sikot dance optional dance simanya ya mufudu lwaki tomuyamba kweza ennyimba tipu swizi n'ogenda kuza fire retire munnange njagala kugamba toyina favor gye wakoledde fire retire mwolo luyimba gwe weekoledde favor naye bannayuganda njagala mbabuulire lwaki wayina kuddamu luyimba lwa fire retire born in Africa. Reason yeri wano one ogenda ku international platform naye toyina luyimba lusika bazungu ng'oyimba kubanga bolingo tabazungu tebategeera bolingo ate woova ku bolingo n'oleeta simanyi Maria Rosa tebategeera kati born in Africa kirireetinga nnyo abazungu ekigambo born in Africa kibanguyira. This is why buli ayagala okuddamu oluyimba ayagala kwekwata kwolwo lwaki tewaddamu mukyala mugerwa ate nga lwosinga okumanya mukyala mugerwa lwensooka okumulaba mu ndongo nti twali Masaka ku tavani kiiki olwo olutegeera kyogamba wali toyagala kwongezayo legase y'abasudde leka mukwano oli wakabi naye ati teweesuddiya nnyo gwe weewuunye lwaki abazungu bakukwanya ebyo babiwa nnyo obudde naye si bantu bansi yo kuba kati ffe tumanyi by'oyimba baliwo bagoberera bidongodongo ako ke kapati kyova olaba nti ke kantu kokka ne luno bagenda ddukuweerako awaadi luno lwennyini era ogikime ogende wekka odde bodaboda zikukimawo muwubewuuba obuntuntu odde naye do you realize nti eggwanga teryafiiringa byaggulami twali ku ntalo za Shiba ne Spice kubanga abantu baagala nnyo ebintu bye balaba ebyaggulami bagedde bibazaabazaamu nga wagambye gwe wennyini nti olwo oluyimba lwa ggulami tetulutegeera kubanga tetutegeera nnyimba za luzulu ekyo nakyo nakibaddemukko ne ka contest kubanga era stiru nkyewuunya gwe wennyini oluyimba toluyimba mukko lutuweemu nno mu kapera tuluyige oluyimba olwaleeta ggulami naye gwe wennyini toluyimba nabadde mmanyi okuva Entebbe oluyimba lwa ggulami lwe lugenda okujja nga lukuba oluyingira emmotoka ya palaso what bega tulye bega oluyingira emmotoka ya palaso otandikira ku ngoma zempya z'owulya zokka oluyingira emmotoka ya Chameleone owulira ngoma za Chameleone bwaga bujje enkuba tetonya stage tegwa big event stotya byokka naye sebeera olwatuuse Entebbe born in Africa mutuyimbire mu ku luyimba olwawangula ggulami Martin Beta mutuyimbire mu ku luyimba twagala odduyiga teruli ku ene PlayStation nateekawo emitwalo aga ndi siina ssente ondeetere playlist ya Galaxy
Capital FM, Switch, CBS, ondageko mu myezi 2, Give Me Love, wabadde. Diamond Platinum alina oluyimba mu Uganda lumaze week 2 ku trending. Diamond Platinum yatumye Spice Diana atugambe nti atwagala nnyo. Awo nno wotira Spice mu level. Bantu bayimbye naye mikwano gyabwe. Wotira ka Spice mu level. Tia nnyo level weziri. Diamond Platinum bali busy. Naye sebo. Diamond Platinum alina oluyimba lumaze wano week 2 ku number 1. Lwaki oluyimba lwa Grammy Award nominee si lwe luli mu trending? Eyo Grammy mwali mutusibika wani twagiwona. Tetwali ba kunywa mazzi. Nze manya abayimbi nga bonna nze njinyigira ndi muyimbi. Nze am a voice of many. Wawulira njogera gwetegeera ali gwejogerako. Naye nkuganda oluyimba lwa Give Me Love nze sirumanyi. Nze nina ennyimba nina obudde sitagala mabaala. Yes, sina budde bwa night life nze mbeera wano n'empulira ebyo siwuliranga ku muntu wadde DJ wadde after 5 waddani wadde program ya Zale ya lunch request wadde wa luno oluyimba tebalukuba ba Jacob Omutuuze bani ba Talk and Talk buli station telukuba and the person of the song does not complain. Nasifu TV wali olukubyeko. Mwagala nnyo omukyere sima Kenzo mulaba bulabi ng'omuyimbi. Sina kintu kyengenda mugamba siri mu generation gyagenda. So please opinion yange jiwe nnyo amaanyi because sinoonya mukyere ndye ng'omuntu akaaba. Temumanye yali omukyere gw'omusajja. Bangaye bubiga yabadde ku Cuba na fikiravu ye yangambye nti yabadde ku Cuba na Kenzo ajja katabayiti press conference eriawo. Tibiga yo lwategedde nti omusajja ajja ku Cuba na amabiga kituufu nti wawese ng'omusajja oligo tubeera wonze Kenzo musanga twali ffenna mu White Party ng'ali wano nga nange ndi wano. Jjukira abagagga be nabo bagagga bange kati twalina omugagga omu 2 mu pati ng'omugagga atutudde wakati tuli nkwagala Kenzo okwagala nga ndaba. Yes, nze mba ngenda yimirira ku kigambo kyange nkugambe bwe kiti bwe kiri. So wadde nga waliwo digital world ng'ennyimba zo zirina views nyingi. Tukimanyi views abantu bazigula. Yes, oyagalwa nnyo ina genuine fans. Yes. Eya n'ekyokubiri tukimanyi nti mu mulembe gwa digital abantu tebaseeringa liriko content. Ebiseera ebisinga kukunama ngoye poozi ndabika ate ebyo badde mulungi nnyo. Naye munnange kankubuulire Katonda n'akuvaamu n'ofa. Ezo ennyimba z'oyimbe teziwinza bweza myaka 10 nga zikyazanya. Ezaffire lutaaya ky'oba ozityako zikyazanya. Buli Christmas waliwo abayimbi Kenzo boyina okulaba gwe wennyini n'omulaba n'otayogera ku bya music. Kati nze nkubuulira mazima saha tamanyi nti Kenzo muyimbi. Senti yakiŋŋamba naye ku ssaawa ayimba zembere wa saa tulina ennyimba na tuyimba naye tetulikodi tuba tuyimba buyimbi. Kati waliwo abayimbi Kenneth Mugabi tamanyi nti Kenzo ayimba. Morris Chiria banabo begumya mu kamera. Morris Chiria Kenneth Mugabi Nisenule Epas bano bonna kati wowuliranga bajjoze kamiliyoni kyovolabanga Epas ayinza ga kamiliyoni bakole kolabo etya bayimbe batya. Kolabo za Epas zirina bana tipu swizi tewaliwo oluyimba Kenzo lwayinza kukola na Eddy Kenzo na Epas luyimba ki tewali. So abayimbi abaafa nga tewali internet mubawe nnyo ekitiibwa kuba ennyimba zaabwe zikyakola nnyo meaning nnyo. Oluyimba lwa Fire Lutaaya lumu bwe luti
era kyovola balo baddoyina okuddamu ololoko oluyimba lwakoze olwa Bona Africa nkyovola bane video wagenda extra mile kati you don't oluyimba lwo lusinga lwe Born in Africa wadde lusanzeewo endala wagambye olina zina milioni 15 luno lwe lusinga era naye walondamu oluyimba olunakuyamba ku festival senga ogenda ebweru nti luconnectinga mangu ne population neyimba kati ngawe wayimba Petriko ng'abantu bayimiridde buyimirizi ng'oyimba wekka sapsad kituufu yo wagendayo naye nze nditulavire ekyo sikiraba mukyamaanyi lwaki abantu ayagala nnyo ayimbira aba Mexico abatategeera byayimba than satisfying abana Uganda aba Mexico basinga kwagala reggaeton kuba gwe basinga otegeera teri ayagala muyimbira bintu byatawulira kati aba abyagalako ki okimanyi nti ebbanga lyonna mu 1980 ng'abantu bonna bazina wuuko mukombooti Wamasame mukomboti naye nga mukomboti gwali mwenge naye nga oluyimba ne wolutera ku muzikiti kabulenga neddiini nga ne baseeka bati amasame mukomboti amasa so teweetaaga oluyimba lwolutuuka gye lugenda solongazi lulungi si lwakkaka ku bantu nti naluyimba e Namibia oluyimbira bataluwulira kiringa okulingiza omuzibe kati yamanya kati gwe kikusanyusa oyimba Senegal n'obayimbira bye batawulira n'okomawo ne weewaana naye ng'ate cricket over me tya nnyo waliwo obwana obukubalaga w'osanganga saadduka palaso bukubalaga aganaga just tebayina waliwo bye batayina gwe just oyinamu kafeva naye nga muganda wange aganaga era aganaga omulaba nti yesinga mu ssomero liliko awandiika kati baganaga bawulira ennaku n'agamba naye kiki kyetakoze nga twesibye chaini mu bulago zekisibirangirangi agamba naye kikesitakoze Liam voice watandiko yimba oyina engeri gyofunamu award engeri gyofunamu nomini oyina engeri gyofuna award engeri gyofuna BET engeri gyofuna nomini oyina engeri Kenzo oyina engeri naye nga wetudda wano mu ky'omuziki busaha bulabe edduka waliwo muziki w'okwejubisa Didi yali amukoze yali atadde ekiwala nga kitadde kyeyira bweyizi mazzi nga kiri bwereere ne bakikwata ekiwala ekyo Didi yali amaze otegeera nti osobola okukola oluyimba nga lwa kisiru ne lutrendinga ku intaneti ekyo ekiyimba kyalimu abavubuka abaatuuka ne bafuuka baddansa mulimu omuvubuka amenyaamenya amagulu waati awa komedi yazina mu nnyimba lwa Maria Rosa kati omuvubuka oyo yazina mu luyimba lwa Maria Rosa yalina mu kiri ekiyimba ekyo kirimu akakazi nga kakyayina naye ng'aluyimba tewali amulaba olwo oluyimba lwatuuka ne lubeera nga ye number 1 Ugandan song by views naye nga teluyina meaning lwa kisiru naye because ebiri mu luyimba byaluleetera abantu oddulaba so abantu bayinza okuba bali miliyoni 10 abalaba oluyimba naye nga kyebaali bagenderera okulaba kirala kati nga City Alose abantu baali nnyo interested mu kulaba obwana abantu baali interested mu kulaba omwana bagenda nominatinga City Alose nga wane Kampala mulirwana yawambawo wasa mwenna mujjukira City Alose was replaced by mulirwana naye enkuba mulirwana gye yakuba emirirwano yakuba ne mu mazzi n'ebyennyanja ne bizina mulirwana up to now mulirwana akyali maanyi ti mulirwana ti lwaleero luliretinga n'abantu those are songs going years and years
nesi chiwanja abantu bakyazina bolingo batekawo bolingo awe cloud nechamuka bolingo waliwo ennyimba ez'ennaku ennya owakabi mu bakabi panda ntuuse kulika emboozi batabudde kyayi w'enjayi ezo zibaawo zisanyusa amabbaala era zikuba kristo panda kati alina oluyimba olukuba naye teruyinza weza myezi eki ebiri nze waliwo emyezi gye mmaze nga mpulira balobalo buli woolaga kati ate mpulira sikyaluwulira naye love you every day ova eri oluddemu kikutta omuntu alidda mu love you every day bw'ataliba mwana wa bebeku olwo yempala nejja kuba ya Palestine ne Gaza nze nkubuulira omuntu alidda mu maama Mia eriba empala nennene ye lwaki walumbamu mugenzi kamiliyoni waali rediyo eyakafa mu myaka gyo kubanga tetulowooza nti walaba nnyo ku fire lutaaya nno yafa 89 lwaki tewazzeemu lwa rediyo nti nyamba famire ndwongezaayo nyimba nyingi nnyo za rediyo ezo zo zisinga views yes kenzo nyimba zo zisinga eza rediyo views ne wizo naye tuteekaawo mu kisaawe tuleete wizo manizo owulire ze bayita ennyimba ku mitima z'abantu twewe ekitiibwa kulikayo welcome back ndi happy nnyo nti oli back mu country nkwagalako focus olabika bulungi ensonga zo oli mukkakkamu naye ebintu ebimu weetaaga PR omwogezi tuvula bannagamba naye miliyoni 5 zakulema ze ndi wa 5 abo bonna ba Dennis nabaga nti nze mpa miliyoni 5 omwezi nfuuke mwogezi wa Kenzo owulire noyo love ye nolo wakoze nabadde njaddu defending yes ne lwasa nazimugamba miliyoni 5 ngamba mwogezi wo naye buli gwenzigamba apyanta iculi expensive iculi very expensive mbajjukiza I was deported in Sweden. I live in Uganda disguising as a Swedish national. I'm not. I want to clarify. Waliwo messages bayinza okuta omutima gunkuba anti simu yange yabulamuko bannange nalimba siri mutuuze mu Sweden era newe munda basikkirizibwa kudda mu Sweden. Is it clear? All right. Mpuuga takyayogera ne Bobi Wine omukwano gwafa gwagwawo bw'owulira ebigambo bya Mpuuga ng'ayogera ku rediyo ng'omanye ebyobufuzi otegeera message gwaziweereza yasoose n'agamba tajja tiisibwa buwuligani huligani online bibuloga byonna ebya nupu ne babivuluga tebabyaappreciatinga nabagamba bavukawo baddugala tewali amanyi bye bayogera tebabalabanga kati bavuma buvumi bakulembeze baabwe nupu yatumalamu amaanyi fe tetukyalwana nayo twali twagala olutalo luli competitive negwa ku supidi kakati tulwane nabo ng'olwedde bo bennyini bavuma bakama baabwe bakera ne bavuma Mpuuga ne bakera ne bavuma ono amaanyi gabagwamu era Mpuuga yavuddeyo nayeebuuza ekintu nno kitandika okuwontinga n'ennisenule n'awandiika buno obwana bwa TikTok ba Miki nabo ne beewuunya buli muntu atandise okwewuunya omusajja agamba tasi muvumi w'abantu tiye abavubuka abatuvoola ku mikolo bajja nabo bw'ojja ku geeti yange asikaali wange n'akuyiira amazzi ani aba akuyiiridde amazzi ababaka ne batandika okwewala ekitebe ababaka ne batandika okwesamba miitingi babamenyera obutaala bw'emmotoka ogenda okudda nga akantu tekaliiwo ku kitebe ne wafuuka engalo ne zifuuka engalo ababaka ne bagamba Bobi Wine omuntu wadde yakuwagira nga fuutu soja naye bw'ofuuka omubaka oba wazzeewo kaliviregi baagaana kati baasuula pate kati abagezi ba Mpuuga ne bakola kaliya ne beegamba nze sijja kwembulesinga abavubuka bavuma abantu nga badirectinga message ku Bobi Wine
nti bana abavubuka abo bakusuulidde popularity ffe tetujja ggwa naawe katugende mu DP empya eneekulemberwa Katikkiro ndaba emirimu gye giwedde tuze mu DP ku ntikko eya Ssebamala owulidde yes kati Mpuuga ayina bad support mu bafuutu soja era abasinga baddayo dda mu ki mu people power bafune libate basame bavuma abantu same newoomulaba newakuvuma yenna era afaanana bivumo tayinza kuvaamu kintu ky'amagezi yes musana gwamwokyera ekkata yaddugala alinga enziiziiri waliwo obuddugavu obulinga obwaffe naye waliwo omuntu waafuukanga entamu efumba kakati abavubuka abo baatama ababaka bagamba Bobi Wine abavubuka beddeko ogenda otuuka ku mukolo nga bebeesolosezza maaso ne Bobi Wine ng'ate naye ali nabo Bampuuga ne bagamba bannange omugezi oyiiya n'obagambako nga bukyali kati Mpuuga yabagambyeko vidiyo ze baakamukolera tiimu Mpuuga tiimu Mathias Mpuuga mugeze mugobe Mpuuga ku Walupu mulabe Masaka we yeeyawulamu ate Omugalatiya yabadde asse maama mukono ku TV teyadduseeko yadduse supya gwe kati omulambo gwa Wameri muguzza ddi Wameri yafa dda omulambo gudda ddi munaasonda ddi anti nagwo omukulu alina obagamba musonde Wameri adda ddi wano tujja mwerabira Wameri yafa ne tuyinza omwerabira ng'ate akyali mu Amerika Wameri adda ddi no tiimu Mpuuga ng'olaba omusajja oyo enkulembera gy'akulembera dekoramu gye yeewa enjogera gy'asengeko ebintu ne bazaake bamufumbira abamuvuma tunula mufumbiro zaake Serukenya okwate Mpuuga Mwanga Kivumbi Ssebamala olabe quality over quantity omusajja kyeyavudde agamba nti abantu abamu bayina kukulemberwa bakkirize bakulemberwe ng'agamba Bobi Wine nti okulembera naye oli wa substandard tetusaana kukulemberwa abantu bamu yabadde ategeeza Bobi Wine politics agenda otunyumira myezi egiddako anti kati bbeera nnaku ziwedde bamufumbiro bagamba nti waliwo abantu betuli mu kukola nabyo ebyobufuzi nga tetwandikoze nabo abantu abamu babadde beetaaga kukulemberwa bakkirize bakulemberwe Bobi Wine gwe baliko yafuna omukisa bya Kenzo kati wuuyo najja kati yakulembera kati waliwo omuntu abakulembera naye nga byabakulembera kiringa okugenda nti gwe okulembera IT team nga tomanyi IT ofuna obuzibu kino n'Amerika ekisanga nnyo bamanyi oleeta ba school officers ne bamujja mu Harvard nga expert ku Africa naye nga tagenda nko mu Africa ne bamugamba kati olutalo luli Angola atuukayo n'ategeera nti okusoma kwa Angola mu Harvard kyanjawulo nnyo n'okubeera Angola ku ground era no contestation ebeerayo nnyo mu military general on international war affair nti bayinza okuba mu America nga bayina commander sergeant nga wa field ne baleeta expert okuva mu bitabo nga tabira nko ku field nga te commander we naye amala tuka Cambodia n'ategeera ebitabo ne gurawundi kwanga mujje na kutano chuli genda mbivulu naye gwanga mujje mideya yes jangu owe tegeke yagala okwekubya nange serefi wunya bulungi bera ne kamera ezirikiriya nze iculi tomala atagalirako tino simanyi bera ng'oli kiriya yes we mundaba n'abantu awo n'abakuumi oba toyina bakuumi ononsonyiwa oba kikunyize nawe bufuuka iculi bakuwa abakuumi yes shira yalampa big up on yourself oba oli muwala genda ku shira gash glam lux ogendo jewe ebintu ebyakabi
ku nails, eyelashes, Brazilian, siraga shumba gas glam, wali awalinga Africell opposite ne jikoni. Yeah, right. Umuwalo wakabi wabato yambalidde washira, atoba wakabi ki. Birthday yange liyonga 25. Yes, mulataleza, jejo bera. Join me there, muje mundage love. Those are my fans and friends. Be there. Better ne dress code nunjo jola be iculi for this generation. Yes. Bagala nnyo mbagalira ddala kikyesogeddeko. Kikyesogeddeko. Fifi the Queen is watching. Yes. Beera n'ennyasi nga Katonda yakola bulungi ng'oli mufumbo mukazi ng'ow'ekitiibwa bbaawo nga Fifi the Queen. Newe olaba abeewaana n'ennyasi nyasi. Kati ate abalina nyasi ziri ddala ba Fifi the Queen, batashabi, Diana n'abatanzi bali ku muzuuli naye n'olaba naye n'ajjanga atagala. Straight mukyala Nsubuga nanansi ya mukyala Nsubuga alya bwanywa mwesiimye maama. Nowa Mawagali Nowa Mawagali bloka yali emukubye eyasikweke. Honorable mwami ogamba otya America erieti abantu mu America mbategeeze. I was deported. Yes, let them laugh. Hang out. Sanyuka, I was deported. Era mulaba sirinya nnyonyi munda bakonga nagendaga ndi wano. Yeah. Love you Jajja Doni Imani Gun Talk. Tuyina Gun Talk festivals zigenda kuba mu all over Chenjo, Jombalala, Mitoma, Kasengero, Lushere. Gun Talk alongside Benny Ganta, A-Pass and many Western artists bagenda kuba gye bali. Ba blogger bange ab'omu Western Uganda mbabuuzaako. Yes, anytime tugenda meetinga mu joining blog association bangambye muli bangi nnyo nzije Mbalala. I'm coming to Mbalala. Museveni tova ku main gwe kiruma yetuge. Museveni tova ku main. Yes, ndi mu team Museveni tova ku main. Ye munanga akuwa gwogenda naye mu politics. Nze omukyere ndya basimati. Sirina buzibu n'abalala bafumba mukyere mulala naye nze ga iculi. Sikwepanka naye kati mu Europe era wabayo basimati. Kati nze simanyi mukyere mulala nze ndi wa basimati. Yeah, chovola bandya kushaka Zulu oba Mambo restaurant oba Spamania nze nemmere zange enzungu zendi muntu wolu sometime hamburger awa bolognese. Kati ab'ensaniya temunyigira nze waliyo n'ensaniya zenjagala. Olusaniya lwenjagala lwe lwa Swahili lusaniya. Swahili aba abafumbo oyo ye pirao gwendiko. Si pirao ene pirao gasiya. Ukwatemu amaala yala. Mwina amaala mawanvu. Mwerongoosa ateka obuchafu ne buyingira mu njala ate otoge nnyanya n'obunzaali ate okwate muli nze nzije ndi. Siya mukwano nze ndi wa basimati. Mama wange ajati olowooza oyinza okumala ganfumbira emmere n'endya. Nze sirina foodie. I'm not a foodie person. Waliwo abantu abaali b'emmere nga buli wagenda ayagala abe ku mmere. Nze siri wenti. People who know me. Freedom musisitole kiboyo wange. Ezo ensaniya z'abasuuna beni. Nze simanyi bya nsaniya. Uganda omanyi abantu bali nnyo food ky'oba olaba. Olusaniya lutiisa obuwala obuli mu Europe. Abawala ba Europe balaba ng'eyo emmere nnyingi naye kati ate abawala b'e Uganda kyekiswaga kyabwe.
n'atuula ku lusaniya wallahi nga muwala n'avaawo nga luweddewo obuwala bwa Europe awo buddukirawo buli bu portraits kaga oh my god she just ate all of this butya n'okutya kubanga bwo bwa busaladi n'akamonde kamu ne kayiwako wali kwa bali so katono nnyo kamayonezi eno Uganda gy'osanga abawala abalyalya emmere kyova bagenda ne baba n'embuto n'otunula Allahumma salli kabira balya omuwala wa Uganda oluva wano nagende mugenda wali mu restaurant ng'era asaba emmere nga mugenda wala ng'era asaba emmere simanyi kintu kino kye why do you eat yourself sire all the time bw'ate olumala baluzinga weight you can't lose weight ojja beera n'ogubasitinga weight because you overeat ojja olyalya goloza bufifidde queen bwekuuma butewe butyo bulya saladi ne kalya naye kasita olyalya nga ba Olivia Nakakando osigadde balaba ku TV they don't just eat mu Europe abawala tebalya dinner niwe nabola be Uganda n'alya gu breakfast weeguti n'aguvaako n'adda ku lunch weeguti ate ekiro n'ajja nga avulubana n'agasavusavu simanyi bagula enkoko ku kkubo obusoseji ne balyalya ate ne batuuka nga beegomba engoye bu spices bwambala ne yeepaatiika twajjiba nno buno obupala obukwata ne gwe butanyumira n'olaba olyagabina agateekamu wano ne wazimba n'olowooza oba biki byapakidde munda naye nga senga weerabirira n'otalyalya kyangu okubeera nga burekyore kyangu okubeera nga bwa Olivia Nakakande kyangu naye once you eat yourself sire otuuse mu Europe olyoka obamire KFC amatama ogenda okujja bukamera nga wenno kulyalya eating yourself sire stop it si kintu kirungi olwodda olusaniya ne bavuubiikira ne bavuubiika n'omusanga n'atuuka kati bawininwaji bagenda e London kyova olaba wininwaji akoze kuba atuuka e London n'alaba obuwala agwakkana akawala akayimba ke bayita ghetto girl ke kaani akawala ke London otiirawo n'obuwala ne bwe bwazaala bu baby mama bwa Europe nkugambye kaddawo n'olaba omubiri naye omukazi azaala e Uganda alyoka yeegwemu ate ayagala oyisa olubuto ebweru omugambe mukwano oba tewasobola kulabirira lubuto olwo ijabu abaya weeziri yambala abaya naye ne beepaatika obugoye bwajja bubasanze bazimba embuto kati ne babwepaatika n'ayagala akontestinge n'obwana kamera nga zizuuminga ogenda olaba omuntu alina embuto 14 zinze mu kagoye akeepaatiisa omuga kiki kino ekizimbye owaayi wabaaki wano oli ku operation love you so much and love you always Julie alone stay blessed it's always nice to meet me